one on myself. Kapalaga, baby. One on myself, nze Kapalaga, baby. Nkubuzi zako, tana subscribing. Niga kadao, ofunenga notifications, we will take our video. Babuzi zako mwena, aba sharinga videos, you know. Eno yemu kungeri jitsoro communicating. Uraero njagara kugira ku morals. Chibaita morals. Oba empisa. Echimu ku botambula ko omanya nnyo nti mu Uganda oba mu Africa tuyina empisa nyingi. Kakati empisa ezo zebakulizaamu ze zikuleetera okugamba nti kino nkyogera kino sikyogera. Newe mba mpostinga ku Facebook kino nkipostinga kino sikipostinga. Obamu n'ekibagamba banaalaba batya oba banaagamba batya. Buli lw'otoba na morals kikuswaza ng'omuntu. Ate bwe kituuse mulembe guno oguli ogwa technology nga buli kimu kye twogera kiri ku record ne kitabuka. Now this is wrong. Faabaava mu maka agalimu batata ne bamaama fe twagumiikiriza. Singa mubambuliza nga boogera naye ggwe wampulira mu maka ga taata ne maama muli naye wamu omufumbo bye nayitamu nasobola okuba nga ngumye ne mu maaso eyo ne tutuuka oba Katonda yeggyeyo kibooko omuntu atasobola kutuukiriza byatuukiriza ne tumala emyaka 10 nga munakungula katoni za pamba. Katoni za pamba kikulu kuto 10 years. Obanga safari ya mukazi mwana mu 10 years. Why is it that it has happened? 10 years I spent money not only for treatment but also for cotton. Nga padis tezikola. Teri wa chukuru kutakoza padis. Miaka 10. Na ulirango mtu ye wanambu wa mazemi ya wakabili mwenda. Obeda no mtu ya miaka wabili mwendange mirudi ya mwenda setiju na chukumi. Uba kufumbo. Bwabaayo omuntu yenna asobola okutuukirira omusumba amunnyonnyola amugambe you don't say this. No. Togamba mu oh my God. Ne bw'oba onyiiza otya, ne bw'oba mutuufu otya, waliwo ebintu by'otayogera just because of culture, just because of morals. Banange. Waliwo ebintu bye batayogera. Government ya Uganda, ba Halima Namakula, baani, bakoze nnyo okulwanyisa kye bayita fistula. Oba ekikulukuto. Tewaliyo muntu yenna ayagala kufuna bulwadde obwa chronic diseases. Teri. Kitegeeza nti buli muntu lwabufuna bambi afiringa inferior. Kakati atereka kozesa gundi yorokuwa mfunye differences ezo. Okumulangira. Ne wawo nyonyolo otia wano musumba abantu bagenda kulaga. Nti basimye nnyo kubanga bakuwayo kasente musawe. Ne omuntu ajja kudde mabega atulaga ambe naye. Kubanga bangi nnyo bagenda kujja baba bagenda kujjo basabire okuona fistula. Kakati how sure are they nti tetaddeo ntodde olumu n'ogamba bwe munaayombagana n'omuntu oyo gw'osabidde n'awona. How sure are we oba how sure are they nti toddeo n'ogamba nti Kapalaga oyo mumulaba kakati essaawa eno anvuma naye wano yalwala fistula. What is not happening, Musumba? Ngo musajja ye nobirako nebintu byo. That is very fine. I don't have any problem with that. Omusajja obera ne reservations zo.
obera ne decision zizo zokola ngo muntu kubanga no musumba nayo na oli muntu naye ate mu buntu obwo waliwo bye tutayogera tosobola kugamba nti mukyala wange yalwala ekikulu kuto for 10 years you don't say that however annoyed you can be nebwobonyize otya respect not only your woman but any woman kubanga omukyala nebwona omuyita ajja kutya era abo abekikulu kuto bw'abazze okusabira okugamba nti nsabira tasobola kujja mu public n'agamba nti musumba nyamba nze gwolaba wano ndi kupamba n'olyoko omanyi mu biseera biri ebyedda ebivulu nga bikyakaawo abasajja baakolanga kye bayita obubadi kakati ng'okola akabadi k'omanyi nti bwe naalanga concert neŋŋamba nti banjiiridde asidi abantu bagenda kujja balabeku gwe bayiiridde asidi kakati ekyo mu business world kikola nti bw'oba ng'oyagala kulonchinga because mmanyi nti kino kyonna kyakulonchinga mukyala omupya so oyinza okuba ng'ogezaako okulaga okwenaazaako ekko katugambe giving all reasons n'ensonga zo ng'omuntu z'otasobola kwogera that is very fine naye tosobola kudda mu bantu ng'omanyi TV zikulaba mu bantu abo bonna abakuwuliriramu n'ogamba nti mukazi wange yalina ekikulu kuto emyaka 10 no that is wrong with due respect that is wrong omuntu yenna sinamukyala yekka bw'aba alina ekirwadde nze ndirinze mu bantu abalwadde b'emitima naye ng'olaba bambi mwana muto nga maama we maama alina omwana omuto ate okumwogera mu bantu nti omwana ono mulwadde wa mutima bajja mmusosola bajja kukola ki kakati Uganda I'm looking for this pastor ono epastor gwe nandiyagadde okuwulira Temubukira kwebyo, we keep quiet, but we have reasons beyond reasonable doubt before God and before men. But we don't want to say, siwe tufana na wetu tu, tebatu kuzanga tuogera tutyo. Omuntu ne bwaba akunyiziza atya bana Uganda bannange tuyina ebintu tuyina differences nyingi ng'abantu human beings are created for that. We can never be on the same page. We shall always have misunderstandings, be it political, be social, be it family, or anything. Tusobola okubeera okwawukana mu ndowooza. Naye, tekitegeeza nti bw'oba ng'oyawukanye mu ndowooza n'omuntu, omuntu oyo muswaziswazi. No. Kakati awo toyina njawulo na muntu akutte nyudzi za mwana omuwala eyazimuweereza mu mukwano n'azisharinga ku social media toyina njawulo kubanga naawe kino kyali mu maka ago era n'okisirikira because of love and respect that is why you kept quiet n'osigala ng'omuntu wo omulabirira obeera naye we don't need to know that mwawukane very fine mukuwa muntu bekoye you don't have to kill yourselves mwawukane I don't have any problem with that naye wano wekituuse musumba nedda nkusaba with due respect that is wrong omuntu yenna alina chronic disease omukyalo oyo singa yetta nebukeera ku makyanga omukyala yesse n'agamba nti kyamuyitiriddeko nga bamuswazizza nti yalwala ekikulukuto
banange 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 moros. One on myself, we. Kapalaga, baby.